Waliwo ka video ka maama wa Chameleon onoddo nga ye jjajja wa Abba, jjajja Press munnange waliwo ka video akaali otambula eyo ku TikTok ke baapostinze ng'ali ne bazzukulu be bangi awo nga bamuli mabega nga bamwagaliza omwaka omulungi, omwaka omuggya 2025 gumubeerere, mwaka mulungi, mwaka gwa mirembe. Munnange ng'abaana basanyufu nga naye kennyini musanyufu. Munnange kano ka video buli wamu gye baakapostinze abantu bali kuvaayo nga bagamba nno kano ka video bakakoze kulumya Abba. Mujjukire Abba yavaayo awo n'atugamba mbuno bajjajja be bali evil. So munnange buno kaneeno ka video yakakoze kulumya Abba era ngenda kuba nga bateerako awo mukalabe. Ate waliwo ne muwala wa Chameleon amanyiddwako nga Mayanja munnange naye yavuddeyo n'aweereza obubaka obw'omwaka omupya ng'ayagaliza bajjajjaabe omwaka omupya era n'agamba mbuno ye abeenyumirizaamu nnyo bamukoledde bingi singa si bo singa tali awo waali kubajjukira ali eyo mu nsi z'Abazungu. N'abeebaza ng'alaga ye bambi asiima bajjajjaabe bamukoledde ebirungi bingi. Nno bagambye buno naye yavuddeyo kulumya Abba. Buno jjajja ayagala kulaga Abba buno ayina abazzukulu abamwagala era abazzukulu abasiima by'abakolera oba bye yabakolera. So bamikwano ka video kaakano kambeere nga nkabalekerako nammwe mubeere nga mubiraba naye nga mubeere bulungi mweraba. Kwata n'abasubscribinga mukwano kusaba sooka osubscribinge waneeno ku Chameleon News. Ka video kaakano mubeere bulungi mweraba. Happy New Year, Jaja Crossing and Jaja Mayanja. I hope you have a wonderful 2025. We love you. Bye. Merry Christmas and a Happy New Year, judges. I hope this message finds you well. I just want to take this moment to let you know how I'm grateful for you. I know 2024 has been a hard and tough year for you. You've had very many hardships. I just want to send my love and prayers your way, wishing you strength the next year. I want to thank you for all that you've done for me. You've sacrificed very many things for me. And you're the reason I'm here today. And you're the reason I've gotten this prayer. Words can't even explain how thankful I am for everything you guys have done. You guys sacrificed everything, even when you got nothing. You sacrificed everything for us to be where we are today. I thank you for everything that you've done. Send my prayers and love your way. And I just want to let you know that you have very many people who care about you, and we all love you and thank you for everything that you've done. We can't even explain it and we can't put it in words. I really appreciate you. Thank you for all that you have done for us. We love you, Jaja.